Eyavuganya ko kuwa meya wa Jinja City North Ronald Wambuzi asindikidde ku alimanda mu kkomera e Luzira lwa kubba bukadde obusoba mu 9 olwaleero onalabiseeko maaso g'omulamuzi ow'eddaala erisooka owa City Hall Ediga Kakaire n'awakanya emisango egimuvunaanibwa era nga badde ayagala ayimbule kakalu ka kkooti. This guy took my money for 46 years. And it's not even me, he deals in fake money, he rapes girls, he has so many friends at police. We have been chasing him for so many police stations. Omuwabi wa gavumenti Hanifa Kasana yategeezezza kkooti nti okunoonyereza kuwedde era beetegefu okugenda mu maaso n'omusango. All that is said is of no consequence. Then we pray that court determines this application on its merits on the basis of the money, which is Kigambibwa nti Ronald Wambuzi w'emyaka 35 nga musuubuzi era omutuuze wa Kawuga mu Mukono ng'ennaku z'omwezi 23 December 2022 entinda mu disitulikiti ya Kampala yabba ssente obukadde bwa kuno 46 ebintu bya Jamil Mulindwa. Era okusinziira ku lupapula olw'omusango kigambibwa nti Brenda Atukwase ne Ronald Wambuzi amanyiddwa nga Gordon n'abalala nga 3 February 2023 mu bitundu by'entinda mu Kampala babba siringi za Uganda obukadde 45,800 nga kwasa obukadde 5 ebintu bya kampuni ya Career Path International. Omulamuzi era afulumizza ekibaluwa ekiragira Brenda Atukwase okulabikako eri kkooti eno mu bwangu ddala. Mu musango guno waliwo abalala abaakosebwa fayiro zaabwe tezira bikako mu kkooti wabula balumiriza Wambuzi okubajjako obukadde n'obukadde bwa ssente ng'akozesa olukujjukujju. Tambuze ebicupuli ebya dola ebya shillings afira mobile money agents afira forex bureau londola buli wali agents banking akozesa amaanyi okulaba mufuna sente mmeka bwefuna sente ziriko mmeka ku akawunti najja n'ababba. Kati bano balajanidde gavumenti n'abakulu abalala okuyingira misango gyabwe olw'okuba nti Wambuzi takwatibwako. Sababu obuyinza bonna minisita nabbanja tuviireyo ku nsonga eno ffe tuli baana abato tetuyina sente ezo zatubbako tetuzirina sente za bakama baffe atubye atusizza mu kyalo. Yesu fa tuyina Wambuzi kubanga Wambuzi y'omu ku alinga hiti abakulidde mu Kampala naye nga bonna tubayigira tujja kubakwata. Florence Nabali, Delta TV, Amasukuru.